Edori ya bigasa liriku mtini kwa center 3 ngali anandiki wa miaka jenka gane chikini lijo kusimbiri sabato ze obuja njebo kompi wawula mnisira chino botoka kudua liru nivira jiririmo yenya mizi chavita kuna batu zokuba tipacha agende kufunda buja njabi uwe tutuki deo tisanze wa msao mjika kubasa yo kufina abidi apalino ukula kudua liru songa nesito mtiri kebi dagala kuliko koforo tumaze miyeze ebiri inga tetufuna dagala era kakati omulwadde bw'ogenda yo okufunayo obujjanjabi bwonna omusawo akuwandiikira buwandiikizi kapapula n'osobola okubeera ng'ogenda mu ddwaliro ekyali ya gavumenti n'ofunayo ku ddagala ebyobulamu nabyo ago mazima nabyo biringa ebyafa ate nga byabulamu kitegeeza nti obudde bwonna abasawo balinga abali mu kediimu ng'ate ndowooza baakavaamu mu kisinga abakyala gye bazajja tusanzeemu ekitanda kimu kyokka obulamu nga nakyo ganyegenya abasawo bawalirizi bakisibakuwuze ate ekitanda okuteekebwa abaana abaakazaalibwa kyatalagadda ebitanda ebizaalirwako tugenda okutuukayo nga byonna byakola ki byatalagga tutya kaakati nga ffe okufunirayo endwadde endala ebibiina ebikozesebwa mu kuzaalisa abakyala omulima kansi n'ebira nabyo byaggwa dda ku mpagala kabiyonyi ne balina bwemu yokka ng'abasawo n'abalwadde gye bakozesa ate nga nayo nkyaffe ebitagambika etoyireti ey'abasawo abaami naye kati yerimu abaami n'abakyala ate mwe muli n'abazadde ekyennaku ekuba nti ate abamu ku batuuze eddwaliro balifuula ddu lya nte nga mpawa kuba ku mukono kyokka twagala ne public ogibuulira nti ente ezo ezinaasiŋŋaanibwa nga zisaalimbira ku ddwaliro n'ebirala ebiringa ebyo aba enforcement bajja zitwala tetujja kulonzalonza ozira ku batuuze ebyokugenda ku ddwaliro okufuna obujjanjabi n'okuzaalirayo bwe baabivaako edda olw'ensonga nti batya nti bandifunira endwadde endala naye omuntu bw'agenda mu ddwaliro nga muyi ate n'asala eddwaliro nga lyo liyi nnyo ddwadde nnyo okumusinga ndowooza ogwo gwe mutawaana gwe tulina mu Uganda bategeeza nti ebiseera ebisinga batindigenge n'empanvu okutuuka ku ddwaliro eri wabula buli batuukawo abasawo bategeeze nga batali ddagala abaligula maalo yagoba nannyini ate nga lya buseere ddwaliro twalizira nga tugendayo nga tutambula eŋŋendo mpanvu nga tugendayo nga situfuna ddagala obudagala bw'oba ofunye kacyansi osangayo panado ekage bakolakibwatuwa twandisabye gavumenti etuyambe etufunire eddagala erimala mu ddwaliro lyaffe n'ekirala etufunire abasawo basobole okubeera nga babeerawo buli budde eddwaliro embeera gye lirimu lyo lyennyini ddala liri mu mochale kuba omuntu abeera ku intensive care oyo abeera takyassa bulungi bw'amala afa ne bamugyawo ate bamutwala mu mochale ne bamugya mu mochale ne bamuziika kati no liri mu mochale bw'otuukayo bagamba eddagala teririiyo ne bakuwandiikirawo waba kabalu akaddagala ntigenda okole ki olyegulire tukyaleeta n'ebyuma ebirala bingi ebipya ndoza mulabye ne pikipiki tumaze zigaba ezaba VHT n'obugaali okulaba nti twongeza ebyobulamu byeyongerere ddala waggulu yona nanyemu yakusakidde eggule lino.